eki nga gufudde goga bwe tulwana wanne twekuba ebikonde biba tebinyumye naye omukolo guba gulamye gwo gukoze eki gufudde. So omwogezi w'okumikolo alina kuba muki musomesa era okubeera omusomesa ndi mugezi nga muki gezaako osome gezaako oleeta ebintu ebiri current gezaako oleeta scenarios eziri current weewale nnyo okulimba togeza n'olimba olaba wano wendi olaba abantu abatudde eno bonna babinyonkoona bonna they are very strong kati gwe bwojja neweeraba nti gwe wakabi kuba bakuwadde akazindaalowa olutaago ekoze eki eze byoyogera be babikusookamu bakasolo batudde abo kati akutunuulira nagakana akavubuka kavudde wampozi okiwuli kati gwe nga weeraba oli wakabi manya olina obuvunanyizibwa to educate olina obuvunanyizibwa n'okutawuluza entalo eyo osobola okukwataka n'akazindaalo ng'okolako guno omukolo naye ng'olina entalo z'okola ki z'otawuluza oyimwogezi kubanga obwebuvunanyizibwabo ekisembayo bingi nnyo mujja bikola oluvannyuma naye nze njagaddeko basatu mukama wange oli ready go yes erinnya Kalema Moses Supermugezi mulungamya 2017 omwogezi oba omulungamya ateekwa okuba nga kyakola akitegeera fantastic tumwezanga singa bagamba nti ab'engabi ensamba n'ab'engabi ennyunga obyawulira ludda oba tumenye kubyawula ng'ojja kukola ensobi ddala tumuwengaleeza omwamuka ebintu biri ebi oteeka okuba ng'oli mumanyi ate oteeka okukkiriza obutamanya toyungawo ebibyo bw'oyungawo ebibyo ate oba obyono bwe bakubuuza nti ono yaani nze nogamba wayiye John Mukasa kitegeeza ne Jamiru tukola ki tomumanyi kuba Jamiru singa obadde omumanyi kitegeeza ne John yennyini tukola ki tomumanyi kubanga Jamiru gwoyisaani John tubadde nnyo awantu oli n'alwanagana n'ebintu waliwo olutalo olwe mukola olutalo olwo nebeera competition olutalo olw'okufeebya omuyisirayiri agula ku muyisirayiri era omuyisirayiri tayinza kuwangula muyisirayiri kati omwogezi ajja atya n'awangula omwogezi twekubire mugalo bantu tosobola kuwangula mwogezi kubanga oyo muyisirayiri munno omuyisirayiri bw'atuuka awantu nga sukaali taliiwo mukulayira sente azirekawo n'abagamba bwanajja mukole eki mumpeereze kubanga omulimu ogugwe kusitula ki muyisirayiri munne omulimu ogugwo gwazze tutegedde gwe wakabi oli wakabi nnyo tutegedde omulimu kati gwosooke okumanya ntebe kiri otuddemu ntebe ya busomesa obusomesa okola evaluation n'ogamba wenziza ali atya muyisirayiri munnanga ali atya ogenda okulaba ng'aleeba oluusi ng'akutidde n'okutya muno mulimu abatiika mbalabye wano muli mbalabye nga bwajja ogenda okulaba ng'onaagamba nti kakati oba tunaakola tutya nga mu butuufu teekubire mu ngalo bantu kwegamba ng'atidde kati gw'omulimu gwoki gwaze gwe gwatidde omulimu gwoki kati gwojja kyova olaba nsaagala nnyo kweyita dokita bwe neeyita dokita abasuubuzi bange banzirukako bwojja noga dokita baga okay kale tozambweba oluzungu nga beeyongerayo ate nga be balina okunsasula bantu mwe munkubireko ku ngalo omulimu ogugwa okuddayo mu ntebe ya musomesa ng'otuuseewo n'ozuula ti Jamiru gwe nsanzeewo alina obuzibu kati odda mu ntebe yaki ya musomesa n'omusitula ne mutambulira wamu si bwe kiri kubanga at the end of the day abantu bano bali ki omu era bombi balina okukola ki okuwangula. Are we together? We cannot compete. Era wano tugezaako okugamba nti tuli mu competition tikondi yasinga no tewali asinga
mukamowe kankusaba ojjeko wano seweyibirirako wano omwami ono mulaba ndowooza nsinga byonna kituufu ansinga byonna ono asinga obumpi asinga obumpi ono kale munkubireko mungalo olabye oyinza okusanga akasajja nokatunulira nokati oyo mumazi naye nga muga katonda alina naye kyakola ki kyakusinga ayinza okuba mukaseera kakusinga obutamanya naye nga omusinga okukola ki okumanya omukolo guno guli meant to be fun, guli meant to be fun. Era omulimu gwo gwakuteekawo fun, naye you don't make anybody stupid. Tosobola kukakanya muntu yenna. Ekkumi terikyawo omu oyinza okumuwangula n'abaako bagenze nabo abasympathizinze naye ne bagamba nti kale wadde omuntu waffe oyo kale ogamba nti mwana muto ayambadde ebimyufu kale kati ffe tugenzeyo. So olina okwegendereza ennyo sebo teyanziza ambaddeyo akatwala era olina okwegendereza byoyogera. Bwe nzize wano nzize ne right up nga yamaanyi bweryawo gyenategese naye bwe ntuuse wano ate nina byenkoze eki byensanzeewo kati right up nenkola ki nengivaako kati nenkwata ate ekkubo ki ddala. mikwano gyange nga maliriza section eyo ey'okweyanjula njagala nkusabe first of all gwe wenyini omanye kyokola ki kyoli omanye nti toze kuwangula muntu yenna wabula omanye tolina obukulembeze era oze wano nga ki ng'omukulembeze era ogenda okulaga obukulembeze. That's one thing. Kati gwe ng'omukulembeze ate olina obuvunanyizibwa obusitula bwokoze eki bwosanzeewo nabo basituke bajje ku level mwenna kwe muli mugende okumaliriza omukolo nga mwenna mukoze eki mumwakutte. Mubitegedde bulungi? Mubitegedde bulungi? Fantastic. Tewetaaga birala. Olwaleero omukolo ogundeese wano guli gumu. Mu Uganda tulina aboogezi b'emikolo. Mu Uganda tulina ekibiina ky'aboogezi b'emikolo. Mu Uganda aboogezi b'emikolo bagagga. Owulira ebibuuzo ebyo? Mu Uganda aboogezi b'emikolo baasoma. Omanyi nti wangi we mugenda oli naakutunira naga nti okay simanyi oluzungu alumanyi naye nga tamanyi gwakola ki gwayogera naye kubanga alowooza nti oli kadongo kamu nimbye bannange gweolina okuddamu ebibuuzo ebyo mu nyanjulayo muneeyanjula ebibuuzo ebyo bwokola ki obiddiramu. Bw'ogenda e Tanzania tebakuumisa mu banka ate e Rwanda emundu ziri ku luguudo. Kati ate lwano lwaki balina emundu ng'ate bali tebakuumisa? Bali tebakuumisa mundu ku banka naye balina abantu bangi abeetoolodde awo abakugoberera nako ne baga nti alo mheshimiwa habari gani umekuja kufanya nini oli otya ne bakubuuzabuuza ebintu kati ogenda okujayo okutuuka ku banka okugibba nga bo babagambye dda nti nekimuleese eki banka eyi methodology yaabwe. So munyanjula yeeno yeetaaga eddemu ebibuuzo by'abantu era yeetaaga olambike bulungi nnyo ekikuleese era yeetaaga obeere mumanyi kyova olaba weewale nnyo ono gwenzijidde kamala okulaba erinnya lye gwenzijidde kati ate olw'omujidde ota omumanyi olwoba omumanyi ng'okebera kapapula oba omumanyi oyo kiba kirina kuba kikwate kiba kirina kuba kikwate era buli lwosanga nonga nti pozi gwani
awo biba bimaze okukola ki okutabuka. Kati ffe wazze naye tukusuubira okuba nti okola ki kyomumanyi. Obuntu butono nnyo omuzungu agamba oba omuganda agamba nti empukunya emegembwa. Obuntu ntu obwo obutono bwengenze mpitamu buyinza okutta n'otandika omukolo nga wafudde dda ne bw'okulongoosa ku nkomerero gwoba wakoze eki wafudde. Kubanga tulina people chemistry, somebody akulaba n'akukyawa oba n'akulaba n'akwagala. So njagala tugende mu maaso. Ebintu bingi bino tebigenda kusobola kusomebwa. Kyemmanyi nti bajja kubawa right up buli muntu agezeeko okusoma, naye nze njagala tugabane empapula zino. Buli muntu afuneko olupapula. Waliwo abeetaaga okuwandiikira, abeetaaga empapula ez'okuwandiikako bameka kandabe emikono abeetaaga. Okay, fine, thank you. Sebo empapula omaze okugaba mwena ngenda kubawa buuza mulinaano nti bitambula bitya uganange bitambula bitya biryoke bansasule banyongereko aluwa mukama wange bagambye onyongereko ebintu obyuliagerijebiri mukubira engalo bantu mwe empapula zimaze okugabibwa. Abawanise emikono nga temulina kalaamu mwekabireko. Omwogezi oteeka okuba ne kalaamu kubanga oba oli mu ssomero awo oli bakiyita agakagwawo agakakola ki yes. Era embeera gyoba okolamu bwoti obeera ku nkenke kubanga waliwo ebikola ki waliwo ebigwawo. Bwe nali nkola graduation yange esooka eya Namasuwa College of Commerce emyaka 13 emabega, profesa wange okuva mu Cradlefield University yajja n'agamba nze ngenda kujja kusomesa okukola graduation. Ne mugamba naye ate ngambadde nzikola nnyo nanga nti obadde okola ez'abalala naye oba tokolanga yo kati nzija kusomesa. Nengamba abasajja balina sente ove kungereza ojja onsomesa ekyo. Naye bannange mubintu byeyansomesa ninamu ekintu kyenayiga. Nayiga bingi nnyo naye mwenjagala ngabane nammwe kino nkibagamba oba nkireke. Abakyagala kandabe emikono fantastic. Njagala nnyo wetegereze mulinaanwawo oba waali kubanga ye ekooti n'omubiri biyinza okuba nga biri wano naye nga yetakola ki taliimu ng'ate gweka omusomesa omulimu gwo is to make sure nti muliraanwa oyo akola ki. Kakati mukadde wange oyo Richard Carter yajja n'ansomesa n'aŋŋamba nti tugeze tutudde ku hayitebo kati wano ntudde ku hayitebo njogera naye mba nkyayogera emmanga eri emanju abantu ne batandika okulwana ne batandika okukola ki okulwana. Bw'obeera gwe okola ki oba balina empisa embi obayimiriza bwekiri. Yansomesa to remain calm when everything is getting wrong. Okusigala ng'oli calm naye ng'ebintu bikoze ki bitabuse. Kubanga singa nsinziira wano nga mundaba mwenna mundaba ng'abasembayo eri batandise okulwanagana neŋŋamba mmwe mwina bakusambi lwaki mulwana ekidirira kiba ki mwabali wano mwenna kukola ki kukyuka kutunula eri. Nsobola ogenda maaso nebyenjogera naye omanyi bwe nyinza ogenda maaso wano naze bwembiraba neŋŋamba nti naye omanyi oluusi abantu abamu nga kati kufeeyo gye nali abantu nga bonoona emikolo gy'abannaabwe nga bagirwaniramu kati ne weebuuza ekibalwanya oluusi nga temuli ng'oli asobola n'okulekera munne eddembe ne batonoona mukolo gw'abannaabwe. Kati ensonga eyo nga bwe ngikaatiriza mugiraba mba ŋŋamba ani mumpe ku ngalo you guys tuli naye nga njogedde naye nga guno omukolo sikoze eki sigutaataaganyiza. Kyova olaba bwenga omwogezi bw'omaliriza ng'omukolo ogugaddewo kyosooka okukola kuwamba kazindaalo
akazindaalo kokoleki obeere nako olw'ensonga bwokaleka communications endala zitandika ezeegatta mu mmere gye wafumbye ofumbye bulungi nnyo n'omaliriza wagenda okujjawo nanyini maka kakati mwe ab'amazzi abakataasa nga sibalaba abaki nga sibalaba biki oyo atabulatabula ebintu byonna byobadde ofumbye yensonga lwaki odduka n'akazindaalo n'olyoka okagaba ku last minute ng'okola ki ng'ogenda oba ovuddewo ebidira byobaki byabo teyasomesa kikulu nnyo bantu mmwe kyetumukuliremu engalo fena tufunye empapula yes abatalina kalaamu mukitegere kyoteeka okuba naki ne kalaamu ate seemu kubanga ekikubeeza nebbiri okimanyi ti abatalina kalaamu bakunonako enye kalaamu kati batwala gyoyina ate nolabikiramu batakolaki batalina ate wabadde kati olina okuba ne kalaamu meka ne kalaamu bbiri tugende maaso abaana bamumpanikireko malabe bannange gyemuli eyo ayoke thats very good kakati abantu bafunye empapula era mumaze okuwandikako amanya gammwe mulinde katono kibuuzo oba instruction mumaze okuwandikako amanya gammwe kibuuzo oba instruction kakitegeeza otandika okuwandiika waliwo awandiisaawo bwoba owandiise max ogenda zeewa wekka bwoba abatafunye empapula temufaayo kuba twagambye gurupu emu yerepresentinga ki fenna bwoba owandiise kitegeeza kigwe togenda kugondera mateeka ga kibiina kyaffe togenda kugondera mateeka ga kibiina kyaffe era ogenda kutuuka eyo ekannabulemu gye bakusindise bwokole nga bwokola ki nga bwobitegeera kati okutuula wano tubatuulira bwereere kubanga tutuula wano tulina kulaba mateeka ki agatufuga ffe ng'aboogezi siwe kiri era nga buli kyetugenda okukola kigenda kusinziira ku ki ku instruction kati ani agambye okuwandiika tuli ffenna mumpeemu engalo tugende maaso bw'otuuka wali olina bakama abo babiri ku mukolo naye ng'omu ye principal olina mukama wo ono alina sente naye ng'ate si yaafuga omulimu afuga omulimu yono atudde wano kati sebateekaawo agamba ki kubanga ojja kutuuka wali olw'okuwona omukama wo gw'osanzeewo alina sente yakugamba okole biye byakola ki byayagala ffe tuli mu masomero omuntu ajja n'atuulaawo mu Sudan n'akugamba nti okay this course business administration how certificate is how much per term n'omubuulira how many terms for a certificate n'omugamba terms mukaaga okay this time was 6 if I give you this money now can't you give me certificate boyina okujjukira nti olina bakama abo bameka ono n'oli akola ki akulembera waggulu nanyini teeka siwe kiri okwata certificate n'ogiwa ono oli wanagisanga ki ekidirira bakugalawo kyovula n'amasuba college of commerce emyaka 26 tuwuliragayo 1995 kizito waali wano amanyi 1995 eteeka ekulu principal ateekwa kubeera constitution efuga ki ekibiina olina okunoonya amagezi agatoluuzinga ono naye ng'omunyonyodde ki ekituufu otherwise bw'onootuuka eyo n'okola ebibyo tebigenda kubeera sustainable enkya bagenda kukolako reference nti ate eri gye twali juze kutambala owefumbe n'owefumbe bafumbirigana era jamiru yiriye kuliko omukolo kakati ate gwogamba ki lwaki bano abenga bibo tebafumbirigana olaba ofuuka reference olwokuba watuuka eri n'okola ki ebibyo wekubira engalo you guys so olupapula
kufuluma nga lwogera ku tteeka era ng'omuntu yenna alukozesa luno olupapula lwa UNEP ateekwa kufuna instruction kuva wa mu UNEP. Kati instructions zizino mundaba nalabyewo luno dde yalufunyizza bulaba bwendufunyiza kakati n'olukutulamu nammwe mukole kyekimu nga bwenkoze instructions n'ofuna empapula meka nya nga zikola ki nga zenkanankana empapula ki nya era buli lupapula ku nsonda n'owandiikako enamba namba emu namba bbiri namba ssatu namba nya amateeka ogawulira agali mu ssemateeka amateeka ago malungi nnyo era nze bwe mba ng'ogerako njogera nnyo ku mukazi ono omusoga nina omukazi omusoga gwenjagala ennyo agamba nti okutaaku ntaaku naye okukkiriza bbe ndomye okukkiriza sikola ki saagadde naye kati kankole ki kanteeko n'asayininga naye nga mutima takoze eki ogenda kugenda olwaleero bwewajja mu mukolo guno bwewajja mu kibiina kino olina ebibyo bye walina era ng'owulira bwe byoyagala naye ate ekibiina kirina ebyakyo kirina ennono kirina values ez'ekibiina si bwe kiri kaakati wadde tozaagala olina kuzigoberera ye mukazi oli omusoga agamba nti nteekako naye okukkiriza nkoze eki ndobi gweroba naye nga kati olina okukola ki okuteekako kubanga bw'onooteekako tugenda kuba the standard we are looking for standard nga bw'osanga omwogezi w'emikolo gw'osanze Bugerere byayogera bw'osanga ow'e Masaka kyekimu bw'osanga owa wano Wakiso kyekimu kubanga waliwo ki waliwo standard bw'otabeerawo standard olaba ekyenkanya obupapula buno okubeera nti wabeerawo ki standard bw'otabeerawo standard kitegeeza nti buli muntu agenda kukola byakola ki byayagala right up weeri bagenda kugibalekera wano saagala giteekako mutandike gisoma naye bagenda gibalekera weeri mujja kufuna photocopies nga bwemwagala kati njagala tukole bingi ku speed obupapula buwedde bameka bamaze okuwandiika fantastic kibuuzo ekisooka papula zino zivudde mu UNEP mutaddeko amanya gammwe tewali yagambye kuteekako linnya lwaki oliteekako otyo tugenda kati ku topic eyokubiri pozi guno mwezi ki mukama wange twakoze ffenna mwezi ki guno oguwedde gwali mwezi ki njagala mumpandiikire sente ze wakozesa okweyimirizaawo gwe n'amakaago omwezi ogw'omunaana teeka kapapula watalina lupapula manye ensobi gye bakola gwokoze eki gwogikoze kati ekyo kyenjagala waliwo atafudde lupapula muweeyo mukomyewo banange mukomyewo abaana bamuwanike zikono mundaba mwena ekibuuzo kituyiseemu kigonzeemu bameka bagamba kigonzeemu abeeyo wemuli okay kigonzeemu kale teeba buteeba tompa kibalo mpa mugati teeba akabi kali janana ani amaliriza amaliriza kuleki
bwonna tuwandiikako kati katonda bwemuweddeko Masebo ne banyide mukama wange sebo katuwaba akolekitiza empapula za UNM olunaku lwewesigaliza badete mu mpanga bajagana okunsasula tugende maaso okulya kugaddewo okusinziira ku ssaawa ze batuyita taata ze yagamba tutuuke yes abajja oluvannyuma tabakkiriza era geeti ekoze eki yataddewo ndowooza bw'omuwa sente agulawo bw'obaako kompa nzigulawo tugezeeko nsobola okugulawo tekisoboka tekisoboka kubanga is a standard is a standard era nakubagulizaako nekubira ebigezo lega nti akabi kali muki kulwa olaba bwoludde era newenyimiririza nga waliwo abakyambuuza ebibuuzo tutekeko neza school fees tutekeko nezaki ngaate instructions zakoze eki zawedde ekiseera kya instruction kyawedde katuli mu kiseera kirala ate obuuza bintu ki birala tusobola kwongera naawe bamukambwe nnyo ku ssaawa eyo naatunuddeko bwansa mundabye ngitunulako lwaki sigitunulako si kikulu ekikulu kyekikolwa ekikulu kikolwa kuba nti geeti tekugaliddeeyo nti mutuuse eki mu budde ebintu nabwe bibeera nga bitonotono naye ng'engeri gye mwetegeseemu aga naye abantu bano bali principled tuli fenna tekubireko mu ngalo bakumu ansa si nkulu oluusi oyagala okozese ansa eno gy'olina loleza ebintu byokoze eki byoleese na biki okambekanga abantu yes ogenda kubakanga obawangule naye ova kuki ku standard mu ggwanga muno tulina ebintu byetukola nga bitujja ku standard naye nga nze naawe fe tukola ki fe tubikola mu bwogezi bwe tulimu wabeerewo ki standard era nga standard eno ekwata ebintu bingi nnyo okusingira ddala ekwata ekigambo kya time management olwaleero waliwo abakyajja naye ng'ensi tekubuuza ani gwe babuuziza wano lwaki azereeti oswala wekka ne bakutunuulire bagayina essajja twali tulowooza nti irimu n'akaneebuusi ne bakutunuulire bayibuli egamba asuula obudde asuula ki ekirala obwesigwa taba nabwo buli lwolabikira esebo Tata wange era waliwo abatali musemasomo wana tabaddewo jjo olwaliro nga taliiwo ate nga ajja kujjaga empapula zange muzikole ki muzimpe nasasudde abo standard ekola ki efa standard efa bwe nagenda ku bukedde emyaka 15 kakati mumpuliriza bannange mukoye era ngenda gamba mukama waffe wange batugulireyo ebyuma kubanga era tiimu zendabye bampa bwe bampa omulimu ne bampa kaadi eggulawo eyingira naye nga eriko saawa 10 ez'okumakya ne mbabuuza puroguramu yange yasaawa meka yasaawa 1:15 nenjibaddiza kaadi ne mbagamba there's a problem ku kaadi kubanga nina kukola puroguramu ku saawa 1:15 ne kaadi eŋŋamba kuyingira saawa meka 10 ne baŋŋamba nti naye ffe kyetwagala awakula ennume singa nafuluma ndooza tewandibadde wajja era bandikoze eki kati emyaka emeka 15 era mulaba bwenkozi olw'okukeera ennyo sisaana mwengalo bantu bwe akajja obunaku ejanzi teribuuka naki nazige there must be a standard yensonga lwaki nkusibiddeyo nina n'omusomesa wange gwensibiddeyo mukama wange
nina nti kati nze nvuga nze ntudde mu siteeri kusibiddeyo mukama wange olina engeri gyokoze ekyo ekyokiriri okay kati awo tuyiseewo nga twogera ku kigambo kya time omwogezi otanye emikolo time management oyinza okukeera n'otuuka oyinza okutandika okwogera ennyo olutaggwa omukolo n'okola ki n'ogutta mu luzungu tulina kye tuyita irrelevant oleeta ebintu nga tebyetaagisa omukolo n'ogugaziya nnyo buli muntu lwalinya lwatuuka ku takisi nga takisi ziweddeyo yeevumaani mwogezi kyonsita luddewo nnyo kati bagenda bakolimira olikoma ddi okukolimira tuuka mu budde manya byolina okukolako kola kye bayita due diligence otegedde Jamiru yakwetaaga gende wa Jamiru before tuulako naye omugambe ebiri bitya mukama wawe kikyoyagala ntereeze ajja kugamba imu ebibye nti mu kaseera ako tujja kuleeta abazinyi mugenda okusinziira ku standard mu kaseera ako tuba tukola kino kubanga omulimu gwe okusomesa gwosooka okusomesa yoyo yennyini mukamawo kubanga bw'otamusomesa kituufu nnyo nti bonna abakulemberemu nalabye drone ekibuuzo kyabadde ki omwezi oguwedde mu mwezi ogwaki eyakibuuziza yabadde ayagala ki yabadde ayagala ki yadde ayagala time yadde ayagala ki yadde ayagala ki yabuuziza ekibuuzo yadde ayagala muwendo yadde ayagala time yadde ayagala muwendo yadde ayagala ki yadde ayagala malirira yadde ayagala ki yadde ayagala plani fenna twekubireko mu ngalo ez'omwanguka tosobola kumanya by'osigazaawo nga tomanyi byewabadde nabyo tosobola kumanya by'osigazizaawo nga tomanyi byewakoze eki byewabadde nabyo olwaleero mu mbeera eri webadde ennungi amazima ga Katonda g'aboogezi abasinga era abatudde wano singa omukwatako ku mande bwoti aba awezaamu obubiri awezaamu obubiri nimbye mukama wange kubanga eyewaffe gye baade bajja baga nti onookukolera meka nti awo temumpeemu ekitundu nomugaa nti tubadde tukola ku sande ku Saturday naye kati tukole ku sande ta ku sande ninaawala kati wano bweba mu kitundu kitegeeza ne wagenda ki emu kitundu olwo aba alina bumeka lusatu oba omaze omumala omutuukako ku mande balansi abeeramu naki n'obubiri kati ekibuuzo kiri nti akejeerwa akejeerwa kubanga bw'aba aziyingiza bwati ng'azirina kitegeeza wateeka okubaawo ki omukululu mu bayibuli mulimu Thomas yayagalanga nnyo okulabako nga si bintu byakola ki byakulayira akayimba kukampeereza enkagala so ekimu ekyabadde kyetaaza ekizamina kyeyabadde yeetaaga yabadde ayagala okulaba oba ddala ofaayo ku nnyingizaayo n'ensaasaanya era singa obadde ofaayo ne bwewanditeebye obuteebi era wandibadde mu range babakubuuza pulezidenti wa Sudan yani Museveni oka oyinza okubaako kumpi mu range pulezidenti wa Sudan yani Clinton olwo oba oviiriddeko ddala kubanga olina mweru so ekisooka kumanya oba waliwo sisitemu eyaki eya record keeping abantu bangi nnyo bafuna sente naye sente nezijja newatabayirawo mbalirira era bangi nnyo ku boogezi babayita bazendize zenkolawo zenkolaki zirya oluusi abamu baagala okufaanana abayimbi ng'omuyimbi bw'atandika okulwala balina kuba mulanga kuleegi okumusondera nimbye bannange neweebuuza sente zino ze bafuna bivululu naku ziddawa so
ngende maaso empiso evumula naye beeruma siwe kiri omu agambye emitwalo 6 n'omulala agamba 6 omulala agamba 35 kamwangula agambye zaffe ffenna n'abesaidi eri mwemuleese eki ansazi ono agambye nti omwezi ogwo gwonna yakozesa emitwalo ameka omwezi gulimu ennaku meka kitegeeza buli nnaku yakozesa sente meka kisoboka obuzibu buze mukomyewo bannange mundaba abandaba mwemuwanike ku mikono mundaba kyandanda eyakola ki kalulu tugenze muki zabika emipiira abagamba nti tekisoboka bawanike emikono abagamba tikisoboka bawanike emikono fantastic fena twekubire mu ngalo mbasaba mukomewo ewange mukomyewo mu luzungu mu luganda bagamba nti obwato bufaddi olwabo tugenda okumaliriza ate tutandisa okutawaanya eryato liyinza okwamu ebot capsizes on the harbour live eri bulungi gye twatandikidde naye wano wetuli liyinza okukola ki wamu bwe tugenda mu katale wano levo eri wano erya mu katale eno levo yakulya mu katale ani alya mu katale mwena muyise emikono mu maaso katonda agamba bw'osiima kyakuwadde ng'akola ki ngakwongera ani yandabako nga siri mu suuti ndowooza tebaziseera mumpe ku ngalo bantu kubanga that's my level eyo level yange ate suuti sizeyambalira esuuti nzambalira basitudenti bange n'alaga nti principal wange wuyo okay tulina abogezi bangi nnyo abajja ne basaba akakadde akamu n'omutunuulira noga nti singa abadde akafuna bulijjo kandi badde kamuyamba nga mutuufu omulaba alina ebizibu muntu asomesa bizinesi naye ngaolaba yeye yeetaaga okusooka okusoma twekubira engalo bantu mwe abesajja eno mukoye ngenda kukola bwenti mujje muli amiina emmere gye tulya ffe ng'aboogezi esowaani ey'emmere n'enva ensembe obutono ya sente meka kyosaba katonda kyakuwa bw'oba oyagala kufuuka wabbiri ajaga nti oke katukuteeke wookola ki olina okuba mukama wange yammeka agambye mutwalo kakati kale katukolerera ati katugambe nti fe aboogezi profesa ogamba senema yes mitwalo 2 yelevo ye profesa omuweemu ku ngalo sirina nyo budde bumwogerako leero naye bakoze omulimu gw'amaanyi kati katukolerera ati 10 meka 5 tukoze 10 meka omuntu yeetaga esowaani meka olunaku pozi bwentuuse wano mbadde mukola ki gyemuli bannange omuntu yeetaaga esowaani meka olunaku esowaani meka akalulu 2-3 ab'esatu baluwa ab'ebbiri baluwa ab'esatu bakoze eki bawangudde kati esowaani tugambye ya sente meka 5 ezo sente meka ali mu meka omwezi ali mu meka 45 ndowooza tubaliddeko ne sabbuuni n'ebintu byonna bye yeetaaga eka tubibaliddeko kale kati
tetumubaze tubaze nti n'abeeka bonna bali kwezi 5 bwekiri tekiriyo tekuli kameeza gyemuli bannange twekubireko engalo ez'omwabuza ansi etandise okuvaayo etandise okukola ki ekijyomanyi kinyaga bitono tosobola kuregulatinga expenditure yo nga togimanyi kyova olaba nti olwokuba tomanyi olowooza nti omutwalo gukola ki kumana era wetegese nnyo ngolowooza ngenda kubuuza ebibuuzo goŋgambe nti nedda nze emmere njerimira nkugambe nti ojerimira ku ttaka lyewajjawa maanyi ki toteekamu maanyi mu kulima toteekamu budde gwe tobubala teweesasula golowooza ndi wano kubanga mbaagala nnyo waliwo eyaŋambye nti bwenzija nenkola ebintu wano n'abisanyukira agenda kunkwatako mu mutwe nemubuuza nti onkwatamu otya wonna okumalayo oba okwatako kitundu naga nti nkwatako kitundu nemugamba nedda nze omutwe gwange olina okukola ki okumalayo bwetwakkiriziganyiza ndi luddawa ndi wano ekindeese wano ye muntu oli okukola ki okumpa kakati nina kulwana musanyuse anfuneko omukwano namwe munfuneko ki omukwano mulabye nti omutwalo tegutumala omutwalo tegukola ki tegumala naye olwaleero otuule bulungi owandiike lisiti olukangaga olw'ebintu by'osaasaanyizaako omuzungu tayinza genda mu katale nga talina lisiti ffe tugenda mu katale hajati nakutuniraga haji abalala baguzeeko nayenze tonguzeeko otunda ki yanyanja kale naawe empaayo nga tebabikutumye nimba n'otuuka waka naddala nga tuvayo safaari abogezi bakoze wala n'otuuka waka ng'olina olukangaga lw'ebintu ate nga mulimu ne byewaleeta ku sande yako ebintu byotayagala ne bijjula awaka buli omu ali wanaddeko eka otuuse eka olaba bwolina ebintu ebimu byomaze ebbanga nga tomanyi nawe biri omanyi nti omutembe yayinza okujja n'ekintu kyolina mu nju n'okigula naga naye kino nakijjemu. Let us improve our income and expenditure knowledge okubanga tumanyi tusaasaanya tutya era bwe tuba tumanyi kati nga bwe nkubaliddemu tokyasobola kugendaka n'oleka abantu bonna abali eka kati olwaleero ffenna abakuŋŋaanidde wano tuli bakozi, we are slaves. Bali bakazuukuka si bakazuukuka bwe bazuukuka bakola ki bagenda mu firiji bagenda mu kiyungu kunoonya byakulya ababonaabonera bali luddawa enjawulo wakati w'omugagga n'omwavu teri mu nnyingiza eri mu nsaasaanya eka eyo tukuŋŋaanyirizaayo abantu bangi bululiyumbe lwogenda munoga bamulekwa babambe bamulekwa bonna bakole ki ate munenda akola ntya kakati n'otandika okukola naye nga olinga ayina ekisero ekirimu ebituli nga buli lwoteekamu sente zikola ki zivaamu n'okola ebbanga ddene nga tolina kyolina. Njagala mbasabe luno lwoya lwa munyindo buli muntu yeerwaneko okutunuulira oyingize kinene naye ofulumye eki kitono kakibeere eyo gye tuli gye tugenza okukolera. Kyova olaba nti ennaku zino enjiri ey'okugamba tetuba na bakazi bangi tekyali nnyo akugamba nti ddiini oba kiki tewali mukazi. Nze kati omukazi yaŋŋamba nze nsingayo ni naawe bwe bakugamba gwosingayo kati ani asingayo? Kakati tekyali awo erimu ggwe kwepimira omanye nti buli muntu gw'oleeta is an additional expenditure. Gye bakoma okubeerawo abangi kyokola kikola ki kigenda ojja kukaddiwa nga tolina kyokoze. Abaana bo bakyawe amalaalo. Bayibuli ne Kuruhani zigamba beesiimye Seka Kizito wali awo balina omukisa abasabirwa nga baafa
abaana bewaleka ku nsi nga baavu bajja ne bakusabira lefulandi wano mulabi asobola okujja nga talina mafuta era bw'ogenda mu kijja mu bijja olaba omuntu eyagayaalira ku nsi neyakola omulimu omulungi kubanga ku bijja olaba ngaono eyagayaala mukoko akola ki ayita mu kijja tebamanyira kumanya oba kyandi kino yibani andi gwe bateeka kuno ate gwe bayimirira okulaba biri ebyabaataagayaala twekubire mu ngalo bantu mukategedde bulungi akantu kano finally navudde nnyo ku bintu byenawandiise kubanga manyi mugenda kukola ki kubifuna saagala kino kibeere kibiina kya Niigiina saagala kibeere kibiina kya Baaliyo mwawulirako Baaliyo yava ebusoga eyo basoga tweziike kino kibeere kibiina kya development era kino ekibiina kiteekwa okuba nga kirina investment manager mukomyewe wange investment manager nga tali omukumwe talina kubeera omukumwe ateekwa okubeera omuntu gwe mupangisa nga bwe mumpangisiza ne munsasula nga ekimusasuza kiri ekintu kimu aleeta sente atya mu kibiina asiraamu tugamba Museveni tatuwadde si bwe tugamba naye ate bwogenda egombaawo waliwo osanga tractor nga bazibiseeko obutimba bazibiseeko amatundubaali si bwe kiri tezikola mpya ziri awo ziri ku kigo kati ye naakubuuza nti enju etalina lugogo n'enju erina olugogo enkuba bwetonya eriwa gyosuubira okuba n'amazzi onoofuna nga tosabye gwewasaba di tractor kati bijjenga layira tuli kadiri oba maanu nga bikwakugwi kubanga wooli investment manager gwe mulimu gwe is to look for funding kati weeri mwe muqualifyinga 100% okufuna funding naye ensaba eyawuka ensaba ekola eyawuka osaba otya olwaleero manyi fenna tuli bakulu oba oyagala omukyala n'omusanga n'omugaa nti munange nga ndabika nkwagadde naga tugende nange nakwagala mugenda oba mukomawo ate oba abakkiriza mugenderawo ogati lwaki akkiriza ma so omulimu gwa investment manager mukomyewo bannange mundaba kyandanda omulimu gwa investment manager kwe kuwunyiriza buli awali kafaani ketusobola okukola ki okufuna ebyo birala n'ebyosaako yamwe gyemugenda okukola n'ebyo birala ebyo birala naye waliwo sente eza grants sente eza grants weziri ekimu ekisuula cooperatives zetulina kubanga ffe ffennyini ffe tuzikolamu ne tubeera ne secretary manager nga naye muki mwogezi thats wrong aboogezi bo babeerewo nga balina ekibiina kyabwe bapangise omumanyi tobyogerako kubanga eri gyoyogera bayinza okuba nga bagenda kuzaaki amawulire omulimu ogusooka guba guwedde naye wabeerawo omulimu ogukolaki oguddako tukwataganya olwaleero era ekimu kyegenda okusaba leadership njagala tutegekeyo olunaku simanyi mukama wange oba ntunuulira gwe njagala tutegekeyo olunaku tukole endagaano MOU wakati wa Namasuba College of Commerce n'ekibiina ky'aboogezi twagala kukola bintu bibiri twagala kusomesezaayo abantu 20 buli mwaka kubanga mulimu abantu abeetaaga diploma mulimu abantu abeetaaga certificate totya nti onojja ebintu byakyuse osobola okusomera gyoli nga tukuwa tutorials nojja n'okola ki n'okola ebigezo eyo ndagaano emu ekyokubiri ekiri mu ndagaano twagala buli we tumanyi we bajjula tukulagewo osanga tukuyambe nako kubanga ffe tumanya we bajjula tumanya wali ebintu ki ebirungi tusobole okufunayo ebintu ebisobola to build the capacity ey'aboogezi kubanga sente zino tezimala emu
program erina okubeera wano operation wealth creation erina kubeera wano naye nga tebeerawo embeera yaayo wano tebeerawo ng'abayimbi mu nsonyiwa abayimbi bwe babaddewo nga bagenda bugenzi bagamba tuleese ekikutya teekamu wano waba wawandiikiddwawo ebintu ebirungi ne bagamba nti kale bagenda tuwa emwanyi bagenda tuwaki wano bwe batuwa ebintu ebyo biyinza okuzibya nga biryawo nga tebiweddeyo. That is the development we need. Then finally capacity yo bweneeba ezimbiddwa eno wansi ojja kulaba nti bw'osalawo okulumba osobola okukola ki okulumba. Njagala nkuwulire mukama wange okimanyi osobola okukola essomero osobola okukola essomero mubuuza naye mbuuza mwenna osobola okukola essomero omanyi bw'osobola okukola essomero olina bamaketias buli wagenda ngaga nti bannange ngenza okumaliriza naye twakoze essomero lyaffe tulina essomero kati namasuba college of commerce oba eddala oba ki olaba bamaketiya bano nga bafulumye bonna ku sande bonna ne boogerera essomero eryo erya primary erya secondary olaba bwe tubeera ne investment nga ya kibiina kino. You don't need to pay. Bamaketiya we bali ate balina audience bwagenda agamba nti nga sinaba era mwenna abalina kye mwetaaga mu ssomero eryo nga sinaba kuvaawo mu ndabe. Buli gye bagenze bagenda kujja n'abantu 3-4 bw'atudde wano ku kyoto gw'olina okusalawo aleeta abantu muwaaki oli wanaafuna akakomishoni ke kalungi ojja kulaba nga bakola ki nga baleeta abantu. You will have a primary school, ojja kubeera ne secondary school, ojja kubeera ne vocational, ojja kubeera ne university inshallah. Ekyetaagisa kutuula era kyemuba mulaba nti mbeebaziza nnyo okutandika puroguramu eno. Kino kyokka kyekyetaagisa. Tufubutuka wano ne tukaaba eri tusaba abantu osaba ki buli ogiyina gw'otudde ku bintu. Nze tondaba nnyo nga nkola marketing ku radio nina abaana 871 kati mbajjawa mbajjanga kati bwenzizewa kyensoose okutuusa binkwatako nebituuka ku buli meeza sisaana engalo bantu so mikwano gyange njagala kubeebaza njagala kubagumya ebintu bingi byesoogeddeeko saagadde kubyogerako kubanga ndabye nempita mu trend endala naye mujja kufuna mujja kubyesomera. Njagala kubagumya. I want you to understand who you are. Njagala mumanye nti muli bantu baki bamaanyi. Njagala mumanye nti you don't need to compete. Temuddamu okuvuganya tewabeerawo naavuganya n'omulala omulimu ogugwo okusitula mulala. Katonda ayogera nnyo ku kigambo ky'okusitula. Obubi bw'obutasitula muntu oyinza obutasitula muntu n'otuuka awantu w'oyagala akuyambireko ng'ate gwe tewamusitula kuteeka waaba akuyambire kati naaba nga tasobola kukola ki kuyamba. Respect bw'ogenda ku mukolo gwonna n'olaba nga waliwo omwogezi munno omulabi wadde tali muki wadde tali mu mikolo gino oyo gwoba osooka okufiirako gwoba osooka okufiira ogeti bannange munsonyiwe sisobola kutandika bintu bino nga mukama wange sinamubanjulira. Nsanyuse nnyo mukama wange mbadde simanyi nti wazze janguko katono mukama wange ojja obuuzeeko okuki ku bantu olaba omusitula gwe bwenjogedde towulyenga n'olutiko lujja naye wataka nti Jamiru naawe oli jangu wano jangu oyogereko nono tukola naye mwogezi wako mikolo olukiki what are you talking about olunese omuvulunze mutaka musituleyo kati bwe muyise mukama wange ndooza nfudde nnyo kati ndi bubi nnyo olaba nfudde mwewe respect sigirabyewo abantu batuuka ne bavuluga bannaabwe n'owulira nga naawe nabwe ekoze eki basebo ne banyabo nsaba mukkirize enkomaawo. Tujja kwongera okulabagana mwenna kakati mukomewe wange mwenna ngenda kusaba attendance list tugenda kubateeka ewa registrar
buli muntu ali wano akwalifayinza okufuna half basari tutandikidde awo oba sikosoma naye mukyaki ye eri ayinza okukola ki gamba nti nze nzize naye yange bakole ki bakimpeero tusobole okubeera ne tiimu gye tubanja katubanja baani be tutansomesa nabadde ewaffe butambala ninga nti mufulumeeko bannange mutunulire motoka eziri ebweru kuliko eya gavumenti neyanziza kuliko eya gavumenti nga tekuli mbagamba ti eya gavumenti eneebeerako etya nga tetulina gwe twasindika ffe tulina okusindika kyetukoze naddala mu nsonyi weffe abaganda tetusika bwotuuka wantu gwe ngaokola ki ng'ogaziwawo tofa ku balala so nga ate mwina n'abakulu abamu be muwulidde nga ebbanga libabadde mu ofiisi ebadde ejjuddemu basoga beereere simanyi manya gaabwe ng'ejjuddemu basoga kubanga ye bwe yatuukawo n'akola ki n'asika banne olwaleero eyo ku masomero gye tuli omufumbi lwa buwungu bwalwala kanyankole ngaaga nti omanyi nina muganda wange kajje agira amuyambako oli bwanaddayo ngaddayo kati oga nti kale kajje kati lwakusekulo ngaakola ki kati ajja kati lwa buwungu ngaakola ki ngaakomawo nga bakomawo ewuwa bagamba mukama wange tubadde tugamba onakkiriza agira abeera bubeezi wadde tomusasula naye aleme kukola ki kuddayo abaali ababiri bafuuse bameka basatu olidda nga bali 10 ewaffe tekiriyo mwerwaneko eno saawa yakwerwanako okatwala mpola tokayisa mbiryo byange olimba bweba nakatuusaayo naawe badde okukola ki are we together friends okay? banyongeddemu edakiika wano wabeerawo systems beera ne systems beera nedayaleyo beera nedayaleyo beera n'enkola kubanga gwe you are a company gwe wadde gwe player oli omu mulaba abazanyi b'omupiira eba kampuni oyo omuntu omu abeera kampuni kati gwe you a company era kampani eteeka okubeera ne backup esaawa etuuse obeere ne backup ng'olina sekuritalewo ategeka ebintu toba na mululu omululu oluusi guleesa ebintu taabu n'okwataganya emikolo ki mingi bano baba batandika okunyumirwa goga naye kati nkola ki ŋŋenda ng'obuukabuuka bwogenda awantu awamu tuulawo bulungi okole kiwulire then finally gezaako okole strategies zo eziku marketing fe omuntu ne bwafa era tusigala tukola ki tumarketing mukama wange kitalo nnyo nziramu gamba chairman owakuno yantegeereza wali wenkubira amatofaali nze nkuba amatofaali neŋŋamba wadde amatofaali muyinza ogeetaaga wano mukuzirika nze nzire ku matofaali ate ngaofiiriddwa wekugamba nti amatofaali kansooke ngaleke nzirengaleke olubugo okuzirika kwasaameka kyema okay kakati olubugo luno naye nzizeewo wali wenkolera amatofaali gwe muba muneetaaza era musobola okukola ki sisaana mwegaloba omuntu ne bwafa fe tutunda bwetunde manya bwokola ki bwetunde mu ngeri ya kitiibwa owulira bwe neetunze mu ngeri ya kitiibwa oli nakilikinga oyinza okuva kwakuwadde olubugo okumugulako amatofaali n'okulako atakuwadde okukakana mbuuza sente meka mukama wange oyagala ameka awo ngaobuguzi bukoze eki buwedde understand marketing oteeka okubeera nga weetunga manya bigambo ki byogenda okwogera buli kaminati kosobola okufuna okwetunda kakozesa twalina wali ewankukuku waliwo omukolo nga Luchams former MP yajja ku mukolo naye nga tetwagala ayogere kubanga alandaga
netumugambirawo ntogenda kwogera naga no problem nange mbadde setegese kwogera n'atuula bulungi bwe yatuula ffe ne tugenda mu maaso n'omukolo naye omukolo guba kugenda mu maaso embuyaga neefuuwa ebintu empapula ezaali ku meeza lukyamuzi yafubutuka embiro wali bwe yali atudde najja n'alonda ki olupapula bwe yalulonda n'agamba sorry I was just speaking the paper but I'm Lukyamzi the man n'alutwala n'aluteeka ku meeza teyaddayo kukola ki kutuula lwaki teyaddayo kutuula ekyamuleese yali akoze eki akimaze n'olyoka oleeta ki esaala buli lwogamba nti seetegese era omuntu yenna agamba nti seetegese looza bagiwooli oyo aba mufu atambula obutekwa kubanga oli ready at any particular time. Are we together, friends? Okay? Kubanga luno lutalo tuli mu lutalo olw'amaanyi ng'omuntu ateekwa okuluwangula ng'alina ki alina obumanyi. Kati njagala mbawe eddakiika zino mumbuuze ku bibuuzo. Professor, are you okay? Muli bulungi bannange? Abali obulungi kandabe emikono. Nsanyuse nnyo. Kale mumbuuze ku bibuuzo. Kiki ky'oyagala okumbuuza? Yeseeko. Erinnya Kaddu Mukasa Simon Peter. Yes. Mukadde wange gwenga ansukkulumyeko mu kulabira ewala singa nsanga mu mbeera y'obulungamye bwange bwendimu naye nga nina obutakkaanya ne mukulu gy'aviira tusisinkanye ku mukolo gwe gumu mpita ntya mu mbeera y'obutakkaanya mu kukkaanya n'ensakisidinga singa omwami n'omukyala baba balwana omubbi n'akonkona nsooka kutaasamu neyazasa kasitolaba kintu ekyo mangu era oba ofunye omukisa okamyawo mikwano gyange wemuli kasita tolaba kintu ekyo mangu oba ogenda kutta ebintu byonna ate kati olutagwe beemujidde ye kwozongerako obagamba nti bannange nfunye omukisa muganda wange tuli naye muganda wange ali wano mukama wange tugenda kukola ffenna tugenda kukola ffenna bwenseka olowooza nseka naye omukolo nkola ki nkutwala kati ye abadde yetegese ebijinji agenda okulaba nga tebikyakola ki nga tebikyakola era bwetuuka waliwo wano wemugambira nti kanveeko wano nina kyenkola muganda wo gwokola ki baaba jangu otulewa naga ekisenge kino kitegeera kitya kitegeera kitya kwegamba oba omutabudetabudde obwongo kiwulidde so thats conflict management bibalayo oyinza okuba n'abantu nga bwe lwoyogera bwoti bagumoola ng'obalaba naye bw'omwetegereza funa kyomukolera nsaba tufune emikono ena egisigaddeyo era nga gyenyoka egisigaddeyo tutwale emikono gumu ebiri esatu netenti emmanga n'ogukuna neyanziza mukadde wange amanya gange nze Katula Victor Nkoko Nyooli okuva mu Gakwewabunno Ceremonial Services. Mukadde wange ogambye ku kyokugaba basale. Mukadde wange n'abaana bali mu kirasi ez'awaggulu nga S4 ne S5 bonna bawa basale oba wako awasimu. Nja kugaba basaries eza Kawami Senior Secondary School nja kugaziya namu kwa Kawami yabadde yamwenda mu ntamba. So tutya njagaba basaries eza vocational business technical vocational education nenga basaries zonna nziwa kibiina zina kuyita mu kibiina kati ekibiina kibeere nga kyakola ki kyasaka kati bwe kyolina okukola jangu mu kibiina ekibiina kikuwe recommendation ffe twagala kulaba recommendation yaki ya kibiina bw'ononkubira essimu nesikudda bulungi ojja kumanya nti ovudde ku ki nkola omulamwa gubeere kuzimba ki kuzimba kibiina kyaffe. Next
mukadde wange nkulamusizzaako erinnya Waswa George Mutike kansala omulonde Pida Sebo Masajja Division. Saba mukadde wange ekibuuzo kyange kyangu oba kizibu simanyi nyinza ntya okwetaasa ku oyo anwanyisa ku nkulaakulana yange. Oli yagamba nti bw'oba oyagala okutuuka ewala mu kkubo mubeeramu embwa ezibogola. Buli lw'oyimirira ozikuba amayinja oyinza okwesanga nga totuuse gyokola ogenda kyangu nnyo ogenda omukungujjo embwa ezo ne zituuka okuvaako. Tosobola kubeera omanyi lwaki bakulwanyisa kubanga oli mukukunavu. Waliwo omugoofu gwe batawaanya omugoofu gwe bamutawaanya bakutawaanyiza naye bakutawaanya kubanga olina kyokola ki kyolina. So bajja kusigala nga bakuba amayinja bajja kulaba ekooti neyoyambadde bage nti muneekandekera kanti kanyonyi naye ako akakooti nze nakavaamu nadda. It is okay. Wama mukama wange oli waŋŋamba nti you are stupid ne mugamba how did you guess addamu ki ayongera kwongeza ekisajja kisibu. Next question. Sebo nkulamusiza. Yesebo. Muzina Kabungu banyangalira mu district ya Kiruhura. Uganda Solomon bulungi naye manyi yogera lunyambo. Mbadde nsaba abogezi bannange n'okubira mu ngalo ahabwokuba tusanga ebizibu bingi. Ekisooka tuteera okusanga kw'emisango oluusi ono aganya okuyingira embaga ate waliwo ekiro nagasijja kugiyingira ate nebagamba kati lwaki oganye nga kitaawo oba mwanyinazi oba senkazi kanga bwomanyire obitambula kati bateesaga onyonyere ku misango ebeerawo ku mbaga awo nga tuze otuuse bakubuuza ngono kakati embuzi yange tumikisala tuba nansasula ono webyuma tubona kumpawo ekitundu kati ebyuma tisiza kutandika kati ngebyo tusangawo byonna osanga kati nga obwo oli mu bantu oba oliko bonna abaleeta kumisango gwe tukola ekitukola ekito kati njagala emisango netusanga ebyesa twagambye omwogezi yange era ye mulamuzi era egamba omwogezi bwatuuka awamba kati olaba omuntu ayinza okusalimbiramu olaba engeri gye nawambye wano ono nawambyewo kubanga nze ninaki akazenda naye singa nagayaddemu wenatandikidde ngaabantu bazungazunga abantu nga banyumyanyumya nereeta akatu negambagamba muliranawa wakoleki asirike kati era akyakutawanya kubanga twamukonyedde nasirika manya nti ogenda bisangayo n'ebisingawo naye gwani olwaleero aboogezi bagwa mu taabu naddala kati otubadde mu kafyu biki omwogezi n'atuuka ku mukolo nga tamanyi biriwo n'asanga nga bizibu bagenda okutwala naye ne bamutwalira ku poliisi. Ndowooza kyetwandikoze ekibiina kyaffe kusooka agenda kujyayo muki mwogezi tugende kituufu ayinza okuba yazizza omusango naye eguli beyire musooke mukoleki mumutuwe amala obudde bwali ekibuga tweyabadebitya ekituufu wakoze eki ate kagamba nti banaye sitaani yakoze eki yakenye kati kale noonya looya tufune wetukola ki wetutandikira naye ngaali luddawa ngaali kutale njagala otwala obuvunanyizibwa manya nti emisango gijja ffe gye tuli lwakuba obudde tebuliiwo. Omukyala yajja nga mukambwe nnyo naga nti omwana w'ekiro yagenze n'avaamu omusaayi era omwana amugambye abalogo bajjudde awo abalogo bamuli bubi nnyo. Kati omukazi bwe yajja omukyala bwe yajja ne tutuula ffenna ne tumubuuzaayo ebibuuzo bibiri omukyala nagaba nemusonyi lwaki yeetonda alina obuvunanyizibwa bwe yali takolanga. Kati omwana yabwekanga kiro ng'ali ku ssomero mpise ku mabaati nemukoze eki so twala obuvunanyizibwa itiziyo okujjako nga gwe teweemanyi nogaha bannaye ebintu ebyo mwebaliriza omukolo gugende mu maaso bani itiziyo tebiweddeyo
biweddeyo basewo ne banyamu ebibuuzo bingi. Nsaba muwandiike enamba yange y'essimu osobola mwagiwandiise osobola okunkubirako netwogera n'ombuuza bizinesi zino zonna zirina kuba mpandiise akusinga akubya gwokutte akugoba takutadde